Muli mtia mwebule kusiba kansubire mule bulungi nyo. Uganda Lifestyle tuwa yo kubanga tubaweleza mu buli mbeera yonna. Bwe tubatuusa ko ebyamasanyu ate tugezaako n'okubatuusaako ebyobulamu. Tewali ssanyu lisinga mu nsi muno nga kubeera ng'oli mulamu nga weeyagala. Bwe ntyo nsazeewo kubanga mbateerawo entegeka mikono gyange mwenna abawangalya ku mukutu guno. Tugezeeko ku mubulamu bwaffe nga bulamu bulungi nnyo. Tusobola kubanga tuyongera okubeera abamaanyi. Negatiddwako omukugu omusawo kojja w'abaana mu kujjanjabisa eddagala ekinnansi n'okulabika nti atwala obulamu bw'abantu mu maaso ng'era bwe njogera ndina omukulu kojja wangi sebo mujebalebo amannya nze kojja Kitonsa ya wano wensangibwa mu Kitonsa Habo Group era wano location yetulimba giyita Mengo awakyenguru waliwo Mutesa wano Royal University era omuntu yenna ajja wano abuuza Mengo opposite Mutesa wano Royal University botuuka obutereevu ngera direction gyojiddemu oba otuuka butuusi wano mu Kitonsa Habo Group esebo kojja oli bulungi ya ndi bulungi kuba ndi mulamu kuba nze nkwasaganya ensonga z'ebyobulamu bagamba nti gwe bw'olaba olemereddwa balaba bw'olaba emmotoka ennene eremereddwa tosindikawo ntono kati nze ndi mmotoka nnene mu byobulamu kati ate gwe oli mmotoka ntono kuba tobimanyi olina bijja ku nze sanyo kusingagana tuli ku mukutu gwa Uganda Lifestyle nsaba obuze ku bantu baffe abantu baffe mwenna abafollowinga ku Uganda Lifestyle omugabanira wamu nti omuntu yenna alina access ya data nga olina w'otudde osobola okulaba ekintu ekigenda maaso mu nsi yo nga tovudde wakaawo kitegeeza gwe gutuyambako tusembereza mawulire awo we tuli esebo ati wakasafu kanyama bakimanye enkola yaffe binyo biteekako bitirivu nye biriko era nga tusazo tuteekawo enkola nga ya byabulamu ne kojja kojja nziza okwebuuza ku nsonga tugenda kwogera ku nsonga z'amakono akulwaleero omanyi mutu mutusomesa nti essanyu litandikira mu famire famire etali nnungi famire etali nnungi ebiseera ebisinga tewabaawo kisanyu ne mu ggwanga kitegeeza famire ly'eggwanga ettono mugwange dene kojja tulina obuzibu enaku zino mu basajja lwaki obunafu abasajja tebakyalinga basajja bedda lwaki obunafu bungi mu basajja nedda abasajja b'ennaku zino bafaanaganira ng'abasajja bedda naye ganti lwaki obulamu bwakyuka obulamu bwe bwaleetamu obuzibu bwakyukakyukamu kakatonotono nga bw'omanyi nti buli lw'okula awa buli ebyasaulo bibeera nga bijja bikyuka n'obulamu bw'abantu bukyuka edda amasimu gano gaali matono ne kati amasimu mangi edda twalabanga TV nga tukozesa analog system kati tuli ku digito edda twabeerangawo ng'omwami abeera n'abakyala be basatu nga batongole ng'ate obulamu butambula bulungi ne kati ennaku zino bw'otunuulira embeera nga bwetambula ebintu bingi bizze bikyuka kati ate bwe bikyuse fe abasawo abajjanjaba abantu tubabuzaabuza weewaawo nabo batukola ki batubuzaabuza kati ennaku zino ogambye nti abaami obulamu bukyuse nja kugeraageranyiza ku nsonga y'amaanyi okimanyi nti nno omuntu gwe twogerako atalina maanyi ga kisajja osobola obyawula omuntu atawangaala mu kisaawe n'omuntu atalina maanyi ga kisajja osobola obyawula kyenandyagadde nnyo onjawulire singa mbadde wakubyawula sandizi njagala onnyonnyole atawangaala n'atalina nnyonnyola ntemeratemera tulina kye tuyita early ejaculation nitwako ne kye tuyita premature ejaculation sate tulinayo omuntu gwe tuyita impotent be bantu basatu bonna balina obuzibu mu kisenge naye endwadde zanjawulo nti ono afuna early ejaculation n'afuna premature ejaculation balina ekirwadde kyekimu nti omuntu ayanguwa okumala omuntu ayanguwa okulilizinga ng'alina ne patana we nga musajja n'omuntu alilizinga nga tannaba kutuuka eri patana we bintu bino yes wawe nakugamba nti nze bwe mba nakasinkana omukyala wange nakagenda mu kikolwa edakiika ezi
mbamaze oli akuganti nze nebwa mpabu wihaga ne mpulira akabugumuke era stereo emikolo jikola ki jigwerao so abantu abona bali ne kizibu kyanja wulo naye te kijanja bwe omulundi gumu enjawulo eri wakwa njagala kwawulira gwe omuntu ali ku sawe no ku Uganda lifestyle nga olaba akatundu kafe kano akebyobulamu nti omuntu asva wansi asituka nti aba wanjawulo kuona atasitukira ko ddala omuntu asituka aba wanjawulo kuona atasitukira ko ddala bijja bitya nti omuntu atasitukira ko ddala gwe twandise important oba omufiirwa oba yatomerwe endiga oba omuntu yatomerwe endiga ye muntu ataina manyi ga kisajja oyo nga aliyao yes oyo taina manyi ga kisajja naye omuntu ngosituka oyina amanyi ga kisajja oyimuka bulungi nnyo oyina amanyi ga kisajja naye enjawulo eriruddawa nti omuntu osobola okusituka ninga tofuna allegation yes chechi biletera tulina ebintu biringa bina oba bitano ebivira ko musajja okubera nga yes ebivira ko musajja okubera ngo osituka naye nga omala mangu era bino byo biro following nga buba wabikozesa ko ngo ofune ekizibu ekyo kitegeeza gwe oba wetaga atete wetaga money power tetaga dagali ya money power no omuntu ngo osituka bulungi nnyo naye nga ova mangu mu kisaawe twetaaga kye tuyita TFT ekyupa ekyo nza zibalagako ekirungi musanze mu ddwaliro tuyina ekyupa eno gye tuyita TFT stroke HP for masturbation victims nti abantu baze bakozesa masturbation ebbanga eriwera olina omusanga nga takoze kye twandiisa akasabbuuni naye nga akoze masturbation nga tamanyi akasabbuuni ni masturbation bine njawulo biye bimu naye asobola anti masturbation za njawulo zirimu zirimu ndo za steps nga tano ng'omuntu wa masturbating naye nga tomanyi mushegera tuyina kye tuyita akasabbuuni akabaana b'amasomero bwe nababeera mu single school kemwettanira awo ne tuvaawo tuyina kye tuyita wet dreams eyo nayo masturbation okwerooterera singa omwana w'obulenzi ofuna nnyo wet dreams ekyo kikuleetera okunafuwa nja kukubulira bw'okozesa ebintu bino obunafu obuvaawa nga tetunnaba kuwunzika programu yaffe eno nkyabawa biki ebikuleetera okunafuwa ekyokusatu tulina kye tuyita withdraw method ennaku zino avubuka abeera n'omukyala tanatuuka kwagala mumuzaalamu nga bwatuuka mu tayimu ey'entikko na seebweru eyo withdraw method ereetera omusajja okunafuwa ekyokusatu okulaba nnyo pornography ebintu by'obuseegu era ennaku zino mukoze ky'amaanyi nnyo okusaasaanya obutambi bw'obuseegu babwagala ate ema komanyi oyagala nnyo ebyonoonese kati obutambi obwo buleetera omusajja okunafuwa singa obutunuulira ennyo obeera addicted ng'omukyala ne batali onoolaba yes then ekirala phone sex ali abeera London omukyala yamuleka Uganda ne batalika video call namugamba nti nkubira ku mazzi ago gayiike ebintu ebifaanana bwe bityo bireetera omusajja okunafuwa bimuleetera bitya mu musajja ekikufuula okubeera ow'embavu oba okubeera omusajja mmekete tuyina ekirungo mu mubiri tukiyita testosterone hormone level yes mu luganda tukiyita ekirungo mu luganda twandigambye nti ekirungo ky'omubiri ekiyambako omusajja okubeera ow'embavu ekyo ekirungo singa nga bw'onoowulira nti omusajja nti nguze watermelon erimu testi ya sukaali kati n'omusajja okubanya nti oli musajja ekirungo ekyo tukiyita testosterone hormone level nti kiteekwa kuba mu 100% omuntu omulamu naye ennaku zino kisse kiri mu 46 ku mwami ebintu ebyo byenkugambye bye bikireetedde okukissa akasabbuuni omuli phone sex omuli okulaba pornography omuli okufuna wet dreams
bijirete dokuwera nga chika wansi bulola bebintu ebyo mu bulamu chika walo kankuzo kono nemeoga what dreams is no unazisomako yeah nga buli mwana zikola what dreams is no chiva kusoka nga dezili nomo kuba gambe what dreaming enyo ndaba kucho kwe dreaming enyo chiva kukubera nga ali addicted ne masturbation bulo funa addictive ya masturbation chikuletera okufuna excess weight dreams kugamba niki becoming a monotonous nti kale omuntu once in a while kyandibadde kisoboka okujja yeah. Ne wechifuka daily routine nga buli lunaku oteeka oku masturbate okufuna wet dreams ezo nekiva kukubera nga wagezesa mwaka sabuni era bwokagezesa ezo ze outcomes ze zijja nga omaze okukola akasabuni oba singo obeera addicted nezo pornography nobeera nga buli mukyala akusala maaso gwe oli yagala kumuyingi okwa maka wenoga nti singa era otandika okufuna ezo gundi yeah. So bwe kityo kwe kulaba nti abaami ekirungo ekyo kikka kituyamba kitya testosterone hormone levels zino zituyamba zitya nti zezikonnectinga ku sperm production y'omuntu ekireetera omusajja oseto kakibeera ki spams botaba nazo tosituka testosterone hormone level ekonnectinga ne sperm production y'omusajja nti omusajja yenna bwaba talina sperm ku mugongo ate kye kyayagala ofulumya ekitegeeza abantu bebogerako nti gundi tazaala n'okusituka batasituka aba osobola okuba no bosobola okuba ng'osituka ng'olina sperms naye nga te sperms zo ziri kuba tugamba nti content spam content watch Twitter spam ne spam content yes wewe ina low spam production osobola kubango ina spam mutono naye ngata ina content aletera omusajja okufunyisa omukyalo olubuto osobola kubango ina spam mungi nga ali ku zero content ngo omukyalo sobola kufuna lubuto kati bobo ina low spam production omusajja yenna bolirizinga lutu ene esoka spam zizide zibade zikuwaga neziika nezirwawo komawo kitegeeza tojja kusituka bono chiwa mu period of time spam zine ziddako ku mugongo ngodda moyo y'omukyala aha kati omuntu aina a spam production yengeri active kimwanguira nnyo okugenda lutu esoka na umulamu edakiika bbiri spam production nebeera active nezaako spam zikumugongo na damu nasituka ambuzemu katono okubeera nomo okudde engulu amangu kyandiwadde mutubanga ki omuntu kyandi mutwedde wa edakiika bbiri ku bbiri kitundu bwe kigenda mu dakiika ttaano omuntu gwobeera naye aba amaze okuluzinga appetite naddala abakyala omanyi abakyala appetite yaabwe eri gradual ejja mpola nti first round ye nabasinga obungi bonna bakoma ku dakiika 15 naye nga kyandibadde kirungi nti first round bobeera ku dakiika 25 kikuwumuzeemu edakiika 2 ku 3 okomewo otwale edakiika 23 ku 35 that is second round okomewo omulemu edakiika 6 ku 5 oddemu otwale wakati w'edakiika 4 ku 45 ye musajja omutuufu era awo tusuubira nti omukyala ne bwe kiba ki aba asemberera climax naye kati ennaku zino abaana ab'obulenzi bonna atutta eddakiika ennyingi ezi bbiri kati wenkuwera eccupa eno nga bw'olaba nti tugiyita TFT HP for masturbation victims etuyamba okukkirizinga mu system bw'omala okukkirizinga mu system olw'okuba nti tuwozeza HP hardening process etuyamba process eno okuddamu okuzzaamu bye tufulumizza kyetuta HP kati bwe tukimala nti omuntu nakozesa masturbation eba esobola omuyamba kubanga tosobola kubanga wawona wet dreams tosobola kubanga wawona akasabuni n'owona phone sex n'owona withdraw method nga gwe oli muna Uganda ng'oli mulamu oli muntu alina omusaayi naye eccupa eno ate tuyamba kuwangaala mu kisaawe erongosa bulongosa system bwe kisanga omuntu ng'alina hormones eziri active esobola okumuyambako n'afunawo change neteba ya lubeerera bwe tumala eccupa eno tulina gye tuyita Vigamen Plus eno yetikkira omusajja engule
yengule eno yengule yo bufumbwa era iyo mukwano jetwa imbako mwayi mwala wange Grace Kani yayimba kayimba kayite yengule kati chupe eno yekutekire yengule yekuyamba okuwangala mu kisaawe n'okusobola okuddamu ye supporting eno era omuntu yenne yakozesa masturbation ngoli wa dakiika bbiri dakiika emu simanyi nze nfuna week election wala wafuna week election ngaga nti nyimiridde naye ate nsobola okwemenyamu eyo eno yetuyamba ennaku zino abaana ab'obulenzi balina ekizibu wala amakaga bateganatereera nsaba wa kamera tunuzeeko wano katono nkulage ku kazigo kaffe kano akazigo kaffe kano tukayita Mubiri Herbal Jelly. Mubiri Herbal Jelly. Yes. Nti buli lw'okozesa masturbation ekinywa kiri kikendeera. Ekiri mu mutaka wa phone akendeera. N'ogera okucekanga nti bwe nali ndi mu high school nali nga nina smart wire. Kati ennaku zino aba umeme bampitako waya bazigula wa bannange nti omutindo gwe nina tegwakibogwe. Nti katuyambako kukomya webinywa ebyo stilu bwoyimirira nobera omusajja nga woyimirira oganti amutufu musajja ayimiridde nzigumidde ahange bango oliwanise kano katuyambako kamubiri waliwe yatondebwanga naturally mutini toke sibako nnyo sate waliwo eyatondebwa nga munene nekijja nekyeveera olwa sayini ezo zenkugambye ziletera omusajja okunafuwa so kati wano omulabi waffe ali ku Ugandan lifestyle akasera k'ebyobulamu manyi nti otegedde enjawulo eri wakati w'amaanyi g'ekisajja n'okuwangala mu kisaawo kati wano omuntu alina ekizibu ekyo kyenjogeddeko teyeetaaga ddagala ly'amaanyi g'ekisajja weetaaga zino eccupa naye singa otuuka nga tositukirako ddala wano tubali twogera kuba ale ejaculation leba premature nene ba premature ejaculation katugenda ku impotent gwo muntu ya tomerwe endiga sisituka webale nnyo tune chupa ya ferugita MPP osanzeri out of stock weri wano naye teri labeled bulungi osanzeri out of stock naye wetaaga kye twita MPP MPP kitegeeza ki nti manpower plus manpower plus oba weetaaga amaanyi ag'enjawulo agakusituka osituke kati bw'omala okusituka era tosobola kuwangala mu kisaawe nakusobola kudda oba ofunye amaanyi g'ekisajja weebale nnyo ng'ate era ojja okomekkereza mu cupa zino yeetaaga ecupa ssatu asookera ku eri ye weebale nnyo kati awo obulamu bwe butambula ku basajja naye nga n'abakyala balina ebizibu ebyabwe n'ero njagadde nnyo emphasis ngiteeke ku basajja be baliko omulamwa omusajja buli lwabeera ewaka n'atasituka bulungi n'atasanyusa mukyala ne bizinesi zijja tambula bulungi so awo abaana ab'obuwala so abaana ab'obulenzi njagala twawule toddamu ku lipooti nga kubira musawo n'omugamba nti mpa eddagala ly'amaanyi g'ekisajja nga sige weetaaga yes awo obuzibu bujje nagambire nti abamu bagamba nti eddagala terikola ery'amaanyi g'ekisajja gwe oba tomanyi kikuluma kakati awo wenyine tugenda okukyusa obufu tubadde mu kaseera nga ngeza kutambulira biki ebiviiriddeko abantu okunafuwa abitunyonyodde kubaddeko kye bayita masturbation phone sex okulaba ennyo pornographies ezo n'ebigenderako ng'ebyo ndoza n'endi embi kweri ne poor feeding ezimu ku nsonga buli womanya nnyo kkowa obulwadde bwe buva kyangu okubujjanjaba nawunzika ng'atuwadde n'engeri gye tusobola okukola ki okubujjanjabisaamu eddagala mulira byonera erya viga plus natula neera MPP neera main plus bakamanyi ne bw'ogenda ku webusaiti ya National Drug Authority n'ogamba nti njagala kumanya ku viga main plus aperforming atya bajja kuteerako lyeddagala ly'abasajja lyokka eryakkirizibwa ekitongole kya ebyobulamu ekyeddagala ekitwala eddagala balimanyi bulungi nnyo era ne lino lituyambako okwoza mu nseke n'okukomyawo kiri kye nakugambye ekya spam production abongera okukyusiza obuufu tuyina so ababanji amadagala manji agali katale lwaki amadagala agali katale amanji abantu bagula amadagala ebyaddala okubajjanjaba naye kikiba kitegakola okunoonyereza kwagenze okufuluma ng'ebitundu 85 ku 10
bakozesa dagala lya feria habo naye abantu bagamba nti dagala terikola kyekiri kyenjagadde okulaga nti omuntu aba yeetaaga kino n'asaba kirala olwokuba nti nno abarugundi baffe abasawo baffe bakutabula eddagala lino tatwala budde kubuuza mulwadde oyo mbeera gy'ayitamu olwokuba ayagala omujjako akasente n'akireka bulesi n'amuwa bwinti genda onyweno mani power n'akomawo namugamba nti kati genda onyweno naye ate tukimanye abakozesa eddagala lyaffe lino ery'obutonde teririna njawulo na zzungu nti era nayo liyina formula 1 ne formula 2 okusinziira ku homonizi z'omuntu nga bw'ogenda mu ddwaliro no ng'omutwe gukuluma ne bakuwa headaches n'agaana okuwonya n'okomawo noono nakyulamu omutwe ne gusirika nalyo bwe liri lwakuba nti abasawo abalala tebakinnyonnyola bantu ngaze kati nze babe wange wano wojjidde oluddeko kwawenga n'abalwadde benkolako ntwala obudde ne mbuuza omuli ekintu kino kyajja kitya wazaalibwa nakyo oba wakifuna bukulu nti nakifuna bukulu kati nga nze omukugu mba mmanya tenasooka muwe formula efaanana bweti era malwa oyo mukiraba tibannayo omulwadde abadde ku dozi bweti naye okusinziira ku bulwadde gye busirise tumukyusizeemu ko tumuwe dozi bweti so nakyo tukitunulemu nti bw'ogende wakitonsa ng'obadde oyagala luutu ssatu omusajja n'ofunako emu kitundu oba bbiri togamba nti aa kangende wano sijja kudde tewali kyanjawulo kisinga tulina formulas ez'enjawulo nakuguka nnyo mu kujjanjabisa eddagala lino ery'obutonde okulisomesa n'okuliteekateeka era nze nina factory mu Uganda eteekateeka akacupa kano kavigamen plus mukama bwali batuwadde omukisa ndikutwalayo n'ogyetegereza kakati awo njagala okumanyira okeza ensonga gy'otuwadde basically tugala eddagala terikola lwa nsonga nti dukole ekisooka abalwadde balina obunafu mu kunyonnyola ekiba kibaluma abaluma kirala nanyonnyola kirala secondly nti obulamu bw'abantu bwina hobonza njawulo oluusi oyinza okubanga bakola eddagala e gweyita kukolera ate nga zetegenda kunkolera tekigaana kudda kukima ddagala okufuna option kubanga babitabula mu ngeri yanjawulo ekyo nkitegere bulungi kakati awe mbadde kubuuliza magezi ki gowa abantu baffe amagezi gempa abanayuganda nti mutwale obudde okumanya ki ekibaluma abaana ab'obulenzi n'abaana balumbibwa endwadde ez'ekikaba omuli kandida omuli UTI omuli kabootongo n'endwadde endala nyingi nnyo ezigwa mu ezo STDs bw'amala okugifuna abakyala bakozesa nnyo antibiotics bw'akozesa antibiotics zino tamanya nti tugiyita effective relief nti towonye owewedde oba oyina okujja okole kyetuyita HT HT kitegeeza ki hydrotubulation lwaki ennaku zino dryness mbakyala eri hi abwannabukalu buli waggulu omanyi lwaki balwawo okola kyetuyita HT nga bwendi nti njogera wano buli olwawo okola HT mu kitundu ky'abakyala ekyo kyetwetaaga nga kiri weeti waliwo glands ezikola ekitundu ekyokubeera nga kiri weeti kayogere wano singa gundi salivary glands zange tezibadde active singa nakazedde akamwa kati ye mukyala n'omusanga nga anoonya eddagala ly'amazzi naye ng'ate yeetaaga kufuna ddagala likomyawo ziri glands ezikola amazzi mu kitundu ekyo nga zikyali nnamu tumanye ki ekituluma oleme kubira musawo ngeye kojja njagala yaka amazzi nina kanachovi extra ako kabakyala ku nsonga za nsulo naye ako kalaba nti nkawo omukyala nga mmaze okumanya kikye weetaaga yes waliwo oli akugamba nti kojja mbeera weti naye sifuna gali agabuuka ago ago wali musajja muganda naye omusajja omuganda awo obudde ng'ali mu kisenge ateekayo obudde okuzuula tapakuka so oba ogamanya ago tukifunye ekisooka ogambe nti bayogere ng'ekintu ekiba kimuluma exactly ekyokubiri ekirala bateekimba obudde okumanya abakugu si buli ky'onoosanga mu kkubo nti kyefaananyiriza eddagala onywe muleme kuwona bingi muleme kunywa bingi nywa kitono owone mangu oleme kunywa kingi olwewo okuwona kubanga bw'omanya nti eddagala lino lyakkirizibwa minisitule y'eddagala
National Drug Authority. Teswa kukira kumacha ne gama nti daga itulikiriza liefa na nyirizo kubeda galanga techiri. Jangu ozule nti dagala lino ndija. Nkuwaka chupa kano. Okete geleze. Ina kuze bintu bya chuka bya interneti. Ogende ku Google kasachinge ku. Mr. Google. Hei, gende ku Mr. Google agenti haa. Ya, kekano. Kenalabye. Okay. Hey, onywe chintu chomanyi. Tineja chintu usiza kubulabi. Hautandi kila manyiwa. Okay. Nekati omuntu akuwe chichupa anga techiri yuko lebo. Techiri yuko instructionsi. Tomanyibu ogenda chikuma. Tomanyibu dechibu wakuchinyu elamu. Tomanyi chichengenda kugata na cho. Ntebeleza butebeleze. Okay. So tufune dagalanga liliko instructions. Liliko location walije. Omanye nteka teka ya aliobwe imiride. Omanye some of the ingredients ziri mukatinga wano tuinamu musa arubizia. Uinzo obutachimanya. Tuinamu mazi. Yes, tuinamu ne citric acid for preservating. Okukume daga ya fenga lidi bulunje chanji senga preservatives. Nti mulimu citric acid. Noma nti, ebi intubie mkoze sa. At least na mfunye kwa idea katono. Genda mu Google nonya. Nti musa arubizia. Ayamba chiku bulambu omuntu checho chenywera okay. Tuina muwano kigali ya Afrikana omulaba ayamba chi kumubiri gwo omuntu munonyereze nti mu nsibwe ezitiba mukoze sabatia mu Uganda tumukoze satutia mu nsibwe tumukoze satutia abantu amweyambisa ku nsonga chi zezo zozo okulopa so ebintu byacho kera nembebaza nnyo okuteekawo omukutu guno Uganda lifestyle abantu ne bavumbula ne bamanya chi cheneetaaga chiche setaka. Uganda lifestyle, tule tenja ulo. Mubiuli de, mkute mpoint nga bidi kwecho. Nti, don't, abaso moruzungu, don't buy quantity, buy quality. Mubufunze, nti, to gula chinji, gula omutindo. Erango omutindo gusanga wane wa Koja Chitonsa, Chitonsa Herbal Research Clinic, wane Mengo opposite, Mutesa Royal University. Usanga ubulamu obulungi. Kakati Koja, tukwena kusemane chifozo cha. Neseo. Elasti lukumaka. Luwachi. Otaba angu kesazi na ufumbo kucha wangala. Tuzi sinkaga neyo mikono jafe. Mufumbo. Mzaji ya mufumbo ino mchale waka. Nenga kubali ya kuwana. Fitubele mabatu balaba. No mchala mufumbe waka. Na yenga abati sa. Nenga inawa saji janga kumina mkaga wabweru. What is the problem? Oyoze no mbuze chivu zechu. Imabega ko kuroksa tuluwe dena limu mkansoling wano. Omwana na jana nganti kojo msajja wanga ali asuso mekete chiwogo. Yes, wogo. Hey. Ndi koja right now nina emiaka ana mugumu mbuza mbuza mugwe 10 no gumu nga 10 na rumu. Omwaka guno gwe nyini mpeze emiaka ana mwebiri. Kati omwana na ngambe ekintu kyesuliranga ko. Tikojja lwaki omwami wanga asusize chiwogo. Mubuze chiwogo cheki. Tuchagenda maso nokuwayamu ne Koja Chitonsa. Nga yakutusa kakasera kano akebyo bulamu ku Uganda lifestyle. Koja, obadde okyagenda maso nokunyonyola. Naye njaga ndi agadde twogedde bine bitogedde. So kompe ku namba z'essimu. Akunonya. Mpeya WhatsApp ebelako ne kubwako. Okay. Ngoya galo okutuukirira Koja Chitonsa. Yeah. Nina esimu yange eri personal jengendo soko kuwa eri 0759 00 00 oba 0759 100 200 eyo simu yange jukube ko direct gwe yetaaga okwa WhatsAppinga nayi WhatsApp tujuwa obudde butono nga bwomanyi buze ekibuuzo nkuddemu osalewo esimu ya WhatsApp eri 0758 55 25 01 oba 0758 55 25 01 esimu ya WhatsApp. WhatsApp tugaye tujuwa obudde butono mukukuba kozesa eri 0759 100 200 tubirenga tusobola okwogerezeganya nyinzo banga bingi bisobola kubulira wano satenga bwono nkubira tujja kubiranga tuogera nangamba tatudde lero bomusanga nono encho musanga noli tuli omusanga noli tuli nomusanga noli obembere badetya omukwano chikajjo chechibala chatuite chikajjo ngono okiwoomerwa okiva wato aha era kiyina n'olugero olugamba nti olaba osanze oli avudde awato ng'ogamba anaakuwa wakulu
kati abasinga obungi bakikyusa bwakifuna bwati akiva wansi ewawooma kimuwalirizo tuuke ne watawooma asuule nga tulina munakulu era naye aliyeko kyaliraga ti egundi weyakisuulidde naye alekewo abaana abawala n'abaana ab'obulenzi bapapidde nnyo omukwano edda ffe we twawasiza ng'omukyala bakuga nti ojja kuwasa mu famire ya gundi kubanga bamaze ojjetoloola n'okujekenneenya ne kati tubeera mu bbaala twajjirwa obuyimba tende kutikira ngule munwana kati n'omanya nti agenze nosaa kayimba nti gwongereyo bebi mundaddala ekyo kakikumala omukyalo okugwa mu bikopo ono najayimba bali kusanga mu bbaala era bali kuleka mu bbaala obuyimba obwo kyobola banzikiririza nnyo mu music nti music asobola okupromoting omukwano ne gubeerawo saate era asobola okugusuula onfuna music asobola okupromoting omukwano ne gubeerawo saate asobola okugusuula kati kyowanze music mukkiririzaamu nti abantu bayimba ebintu ebiri rio nosaba mutuufu omuntu ayimbye ekintu nga kyekyo ya nina brand ya Grace Khan era kyo mukyegendereze sitera kukola research mufu kyovola bakaviga meni plus kano nkayina nzekka zikera tera research mufu era ne Grace mumutekeko nnyo amaaso mujja mulaba manyi mwaka ndoza guno gunagenda okuggwako nga ali kuba star abataano b'ekkumi abasooka kyensuubira so omukwano tugugende empola bwe manya nti neetaaga kitonsa nsooka emmanye mwagaleko ebintu bitaano ne kati ennaku zino abakyala bagenda mu mukwano ng'omuntu amwagaddeko ekintu eki bw'aba amwagaddeko maanyi ga kisajja kyekyo kebira tamwagala smart wire bw'aba amwagaddeko nyambala ebira tamwagala nabadde nkola emboozi ya Sasha Brighton abantu bamutabukidde mbulwa kyagala omusajja ono ono alike ennaku zino shonga nga mufumbo n'abagamba zina mwagala kakasaji kati kekuyengezaku research gwe mmaze guno omwaka gwa kumi n'egi nga ndi mu kisaawe ky'okutabula eddagala n'okukansolinga abaana ab'obuwala ndi kansala ate ndi musawo asomesa ku by'eddagala n'okulijjanjabisa kati emyaka kumi n'egi nga mwendi kitegeeza nsobola okukubuulira ekintu kati mwe mukyali bavubuka ate ne weetula n'okisanga awantu nogamba nti kano akantu sikko jake yayogedde buli lwotabaako bintu bitaano bye weegomba ku muntu gw'ogenda naye mu bufumbo oba gw'ogenda naye mu mukwano relationship nfu mu bye ekikulembera ki ku bitaano ebyo oteekwa okuba nga omwesiga trust oteekwa okuba nga okkiriziganya naye eddiini oteekwa okuba nga omuwulize etwandiyise discipline nga weeri ebyo ebintu bisatu omukyala asooka obenga nabyo n'omusajja asooka abe nabyo okay nyina okuba nga nzikirizanya naye ku kyeddiini nambulira mukatonawo nsobola okuba nga ndi musajja kati nga nze wano kitonsa ndi musajja mukatoliki ate ndi musajja akkiriza mu ddiini y'obuyisiraamu ojja kimbuuza lwaki era ndoozi ennaku ezo walaba nga twali mu kisiibo emabegakaawo nensibulula abantu nzijja nsibula emizikiti egy'enjawulo nti eddiini y'obuyisiraamu n'ey'obukatoliki tebyawukana omanyi lwaki fenna tukkiriza nti empeera eri etya eri emu liba ggulu nti bwenkeera ku makya ne nkusiibulwa nga wasiibye empeera yo gy'ogenda ofuna mu ggulu njigabanako saate bwenkeera ku makya ne ŋŋenda nga naffe ngeena abakatoliki nga tuli mu kutambuza ekkubo ly'omusaalaba singa nyamba ku muntu ali mu kkubo ly'omusaalaba ne mukwasizaako ate era empeera tugabana etya kati n'eddiini zonna ezigwa mu kkowe ezo zikikkiriza okuleka ezitakigwamu ezo nange sizigwamu naye ng'ate munno ye ayina eddiini gy'akkiririzaamu oba ayina enzikiriza gy'akkiriziganya nayo ejja kutuuka ekunyigirize muleme kukwatagana so eddiini weetuyambira era y'emu ku mpagi y'amaka esooka ddiini trust discipline ebyo bwe bibeerawo amaka bino ebya tuziyita additional services ebigenderako yes naye nga ebyo bye biri main ebyo byesigaliza y'ensonga lwaki oba olina otuukako mu woofiisi wa n'omanya omukwano ngenda gutambuza nti
omukwano ngira kugubera munti nsasira abachala nabera no mwami we emyaka 10 ngatatukanga ko kuntiko lwatu se kuntiko asobola okuva makago na dukane omaji kiba kimututte climax kadimbulunji recording omuchala asobola okumala emyaka 10 ngali mbufumbu ngatatukanga ko kuntiko yes bomatiza nanyiga bunyizi lwagenzeke bwetu natuka ku ntiko oyo tagenda kumwerabira omanye kimudusiza makage utambuza ku ntiko ntiko kiyali agala main issue ya bulita wagala jitu aha yakwagala ke bilala byonera gumya zali nawe naye ke ntiko to kisobola naduka kati ekiba kimututte ntiko so abana bo bulenzi tweteke nga tugenda mbufumbo wano ninache tuita nkola chetuita bridal showers yes nti oino yagala genda kufumbirwa ogenda maka nompita nenkuteeka teeka ekimala ya tekina buzibu bona ona ozitadoba mu hotel oba mabala ekintu kimu kyokka kitukkirize ekite ekikolebwe waka kwe kwanjula omukisa guva waka naye singa oba otegese kapate kongako ya mbuge mbubera munyo by the way na siri munyo muntu wa mabala naye emirimu egyo gintwala mu bala ate nyongero kwa jukiza nti omwaka guno nga tegunnaggwako ngenda batekera tekera omusomo omuli okumanya amakomu kyalo okwatotya omusajja omwami okwatotya ogondi nzikiriza mpiseewo kano nti wewaawo tuli ku Uganda lifestyle nedi tebeera bira okulaba essanyu ly'amaka buli lunaku olw'essande ku Spark TV essaawa 4 n'ekitundu nga bwe tuli nti tuyambagana tuyambaganire wamu bwe mba eno sinnatuuka ate eribeerayo so obulamu bwe buto bwe butambula nze kojja kitonza eno ye ofiisi yange nsangibwa wano Mmengo webuze ku nsonga yonna abaana ab'obulenzi mbagambye nti togenda kwejjanjaba togenda nnyo tonywa ddagala lya manyi ga ssajja nga sige weetaaga tonywa ddagala lya kuwangala mu kisaawe nga sikye weetaaga tutambulire mu mitendera ate n'ennyongera okujjukiza basawo bannange nti wa omuntu oyo yennyini ekintu ekimuluma oba mujjanjaba ekyo kyennyini kye yeetaaga kituyambe okuvumaganya eddagala lyaffe ery'obutonde kuba tukikkiriza nti eddagala ly'obutonde lye likyasinze okukola ku bulamu bw'abantu than ekintu ekirala kyonna abadde Kojja Kitonsa okuva mu Kitonsa Herbal Research Clinic ndiro bagamba nti ebigambo by'amagezi ennyo songerako kuba sibisobola tukwalagana olundi mu kaseera k'ebyobulamu ku Ugandan Lifestyle.